Mukulika yenyo mukumula koko katuyengereyo ne kitundu cha fe ekyo kubiri awamu no musomi wa fe olunaku Mayanja ugana tuna moyo kamera otusomeye no tandika na manyo ko kuyanjula then otandikira okusoma. Okay. Amanya gangeze Henry Mayanja, the best keyboard artist of Uganda. Mbani lisanyo wano kubukedde TV 1. Omusomi wa mwe yenze oyavudde kama nyaga no wamanga. Mumozi ya fe. Iyo busubuzi tukuletedde abasubuzi abatunde ngo yankadde ngabe mulugunya ku musoro ogubajjibwako atenga niwe batundira budde bonna bagenda kubagobawo bino biri mukatale ko wino nga tukyagenda maaso n'okutuusaako amawulire agakwata ku by'obusuubuzi leero tutunuulidde abasuubuzi b'engoye abakolera mu katale ka ssente bali ku ddembe bano bagamba bennyamivu olw'embeera gye bakoleramu bagamba nti omulimu gwabwe si gwe guli awo ogufuna ennyo olw'okunyigirizibwa kwe bayitamu omuli okubajjako empooza eri wakati w'emitwalo 10 n'emitwalo 23 ze bagamba nti zibanyigiriza ne bakomekkereza nga bakoledde mu loosi Kuno bagasseeko ku musolo ogusalibwa ku basuubuzi b'endibota gwe bagamba nti nago guli waggulu ekireetera ebbeeyi y'ebikozesebwa okulinnya mu katale. Anti emisolo mingi batunyigiriza. I'm sorry. Era nga baweereddwa ennaku 28 wano basabidde omukulembeze w'eggwanga n'ababaka abaalondebwa okuvaayo okubayamba ku musolo n'okubasasulirawo okubazza ng'akatale kaabwe kamenyeddwawo. Baweyo sente ze bagenda okugulamu emmotoka abatudira akatale ebyo balimba mbu simanya baagala katwala balimba. Prime Huntington Katende yakusakidde guli lino Club Kadde TV 1.